Sabalabizwe kanisa Uganda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu asabye abakulisayo okukebera ebiwandiika ebikwata ku ttaka lyabwe kibayamba obutatwalibwa bannakigwanyizi. Mutandike okwekebera ekkanisa zammwe ettaka ebyapa biri bitya n'okwekengera kubanga ababbi b'ettaka besibye bbiri. Abyogeredde mu kusinza kwa sabbiiti kwakulembeddemu maka ge olwaleero e Namirembe aregeza nti bannakigwanyizi bangi beegumbulidde omuze gw'okutwala ettaka ly'ekkanisa mu lukujjukujju. Tusaba Katonda eyongere okuyamba eggwanga lyaffe, abantu abalowooza nti ssente nkulu, omuntu amenye ekkanisa ateekewo akeedi. Can we imagine okumenya ekkanisa oteekawo akeedi? Akeedi zetwetaaga ennyo ruyale. Bino bijjidde mu kiseera ng'omugagga Dodoviko Mwanjikya gy'amenye ekkanisa ya St. Peter's mu Ndeeba mu kiro ekyakeesa bbalaza ya wiikendi gye tumalako nga kigambwa nti abaana b'omugenzi Nakywa baali muguza. Ono asibye gavumenti okugatta ekkanisa ku mbalira y'eggwanga buli mwaka ng'atangaza ne ku ssente obukadde 6 ezigambibwa okubaweebwa gavumenti. Naffe tuba stakeholder, tuwa omusolo, kale naffe tukolifayinga okufuna ku bajeti tusobole okwekulaakulanya. Akati nno naffe twawaddeyo proposal yaffe, tulabe tusobozi tractor, ensigo, ebintu byonna eby'obulimi ku ttaka lyaffe ly'ekkanisa. Era baazitusuubiza, tusaba bazitwendooza, abamu balowooza twagenze okuvaayo nga batuwadde akavanga taa. Asabidde abakoseddwa olw'okumenyebwa kw'ekkanisa n'asaba abantu okwongera okugoberera amateeka g'okutangira obulwadde bwa COVID-19 okusaasaana. Tuvula batukubiriza abantu okwekuuma obulwadde buno n'ebirala byonna. Ekkanisa tukolaganira wamu ne gavumenti. Shamshad Nalujia yakusekedde gwe mu Kulabukedde TV.